kale extra digest mugoba nsonga abanyabo ne basebo embeera bwetyo bwetambula tuli mu nsonga za bulamu ndi ne Mugema ono Mugema abantu nabagambe dda nti Mugema ne mumusabire mumuteeke mu ssaala ensonga ki bwe nkulabye nga otuuse kulumbe wano abambye wa munywanyi wo ddala era mmanyi nti gwe wasembye okwogera naye ku watu abadde ffenne pakwaki mwacyoli nga musajja watu afunyemu kulungu banguba naga kangende nnoonye ku ki ngende nnoonye ku ssente ate naye we mbeera mwenna kusanze nga naffe tugenze kujjaffe mbadde simanyi nti oyinza n'okuba wano munange bitayo bitalo muganda wange naye kyenyinza ogamba nti Mukama yagaba era yajjawo nsaba Mukama atugumye n'abafamire ya Adam Mulwana abagumye naffe nga bayimbi banne nga mikwano gye abadde babeera mu mbeera yonna kyankubye enkyuko ey'amaanyi nnyo kuba gwe wabaddewo twayimbye pakwaki ne Mulwana ku lwomukaaga ne tuvaayo ne tujja mu ttawuni bagiyita oliyo ne twebaka oliyo ku sande ku makya twalidde naawe ekyenkya ng'adda mulamu bulungi Adam yadda ina appointment gye yetaaga e Kampala. Nga naffe tumwagalako interview n'agamba bakasoke. N'agamba bagana yakasoke nziruke. Uwe bale nnyo gwe mu Julius. Jukira kata tenga nze nnali nnyo kuba oliyo wennyini era. Adam nanga muganda wange nze kankole ki? Kangende. Kitwawukana bulungi. Ujja kwe yadda agenda nga Mugema. Oba bino byendi sibitegeera mpulamu engeri y'embiro mu lubuto. Namugange gye otambula olugendo oluwanvu funayo buno obuweke obuziiza embiro oleke kutambula nnyo nitusibulagane mukwano gwange najje Kampala n'omanyi ebyebidongo naffe kawungezi nenkuba ndongo yange kati ku mande nenkubira mulwana essimu nga tagikwata nemweza message ku WhatsApp nga tabikula najja kumanya batuuse bulungi nene mbako omuvuka bameta jibwe nemukubira na ngamba no ali bulungi yatuuse naye tujja kumuluma luma mbali mumuteka ko bameta deke chupa amazi ngamba oh kale nabadde ndi awo za de sawa mwendo gwe chiro omuvuka gwe nakubide jibu nankubira ati nengano omwana ekiruzi ne sawa ngamba ki tukira ndo tutwambuze buze dda tutumbuze tukira nange ekigere kinnumu kamala nadi nakafuna otulo nankubira nemukola bukozi bizi nebaka nadi nakazaawo olubaba oti kazi wekapo nankubira ii nengamba kapono nno bwe baba amisana abasobola okubanga mbuuzaako naye ekiro saa mwenda tayinza kunkubira nanga nti oli otya nenkwata essimu olwakutte essimu kapo n'angamba Mugema Mulwana afudde nawudde akantu kansala mulubutima bwe gati nemugamba afudde ki n'angamba azze okusogenda okufuka mukazi we agenza okulaba nga agwa wansi n'akubira oli omuvuka gwe gambye ejjiibu amutwale mu ddwaliro bagenza omutuusa ku maluko ne bagamba afudde ne bamujja bamutwala ku doctors clinic ne babagamba afudde sazeemu kutegeera saagala nkulimbe sazeemu kubanga eyo mbadde nkyaliyo balina okukola ekitigumu ku lwomukaaga naye n'okuyimba ku Buganda pub eggulu amaanyi gampedde nengamba kati kanzire ate nsange muganda wange ennaku ezisembyeyo ezo mubadde mwenna mu ndongo nange mbadde okulw'omukaago genda okuyimba emisana mwayogera nnyo ayina kye yagambako nti oba kino oba kiri oba kino baana balabanga emisana nze Mulwana kye yangamba era kyafudde ayogera Mugema muganda wange simanyi kinnuma nangamba mbeerawo ne mbulula ng'ateredde mbandi awo naku bbiira omusujja ne gunjikira nga mungi nnyo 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 naye bwe tugenda mu ddwaliro okkebera ate omusujja kukola ki
tegulabika. Nangamba buli testi zonna nzikoze, nangamba kati banzigyeko akanyama, bakebere oba nnina kansa. Nangamba naye buli kimu kyonna nkikebedde. Abantu baali babibungeeza nti mwana mulwadde wa siriimu, si wa siriimu, kubanga baamukebera lwe mwonna wonna nga talina siriimu. Ekyo kye yakyogera lunywe. Nangamba lwo omukazi eyamuwa obutwa. Nagani ye ateebereza nti yeyamuwa obutwa. Eyamuliisa pizza. Naye ekisemulwana nange kinnemye okutegeera kubanga baamukeberako okukemulagawo n'amugamba nti ekibumba kyo kiriibwa. Ti naye ng'ekiriibwamu kiri ng'ekirimu engeri yakatwa. Abasawo baamugamba. Ti naye stage kwe kiri kisobola okujjanjabika. Be baamugamba mulwana. Kati tubadde muswagawo kunoonya kasente nga bw'obimanyi. Embeera yo embeera si nnyangu, embeera si nnyangu. Gw'oli otya? Twali wali ku stage ogenda okuvaayo ng'ogamba banange nfa nfa. Kiki? Naawe naawe kiki? Olaba wakulabyeko? Akuba mbadde saa akulaga bantu. Nye kunnuma. Ebyadda yakunnuma. Bwe nkwambaze nga tedakiika kumi. Mba mpuliranga engatto gye bakumyemu omuliro. Ontegedde? Kigeri ne kivaamu nga kyonna kinga kye bafumbye mu mazzi. Ne kitonyoloka butonyoloka kuzibu ekiti. Naye kye nayambaza nga kikalu. So amagulu gano gamanyi okuzimba. Naye nga problem eyo nange yavaayo baatusiba nga bwe lukwaga yogera wali. Nze bansibira ekireka. Abasajja banninyisa mu baafu. Ebaafu yali nga erimu amazzi ga bulijjo ng'era tetiri kirimu ng'amazzi. Naye bwe nalinnya mu baafu eyo nga ninga omuntu alinnye ku mpiso. Empiso nga zi nga bwoga nti oli empiso basaddewo ziri kunakani nga zoli nga butandise okujijira webale nnyo lulimi olutuufu okuva olusifu nanga mirembe buli ebbanga lituuka le bansibiramu amakulu ganga kyankalana gazimba gakuba ebintuntu nogera nakwata esi zonna zonna eza kansa mulaga ku kansa instituti nengenda buli wamu wonna naye buli embeera ebbanga lwe lituuka emirembe ginzigwako. Abasawo bo bagamba ki? Anti test zonna baazikola. Omusawo n'angamba maybe ku developing a cancer simanyi kasime cancer cells simanyi ne bateeka ku keme mulaga okumala emyezi mukaaga chemotherapy. Nga teri kikyukamu. Ebbanga liba livanga erivuddewo nga gaba gawonye. Buli erituuka. Siddamu kuba na mirembe. Tugere ku mbeera gy'olabye ku National Theatre ku lwa mukwano gwo muyimbi munno. Naawe tubadde tugera nga tetunnagyawo n'ogamba nti omusajja tebamukubidde wadde kabandi. Naye bingi ebyogerwa of course buli wabaawo munnakitono afa. Ekisooka mwe mweterekera kodi. Kubanga mulwana kigambibwa nti atuuse ku mbeera ng'ayinagenda ng'asabiriza asabiriza wana ennyambaayo n'agenda ku TV ez'enjawulo n'agenda ku radio n'agenda mu bantu oluusi ne gye yali talina kugenda. Nga nange olaba ekigambo ky'oyogedde kituufu. Naye ntwala omukisa guno okutegeeza abatulaba. Ekitiimu batulabira si kye tuli. Abayimbi ba Uganda tebafuna mu music waabwe. Ontegedde? Mu nsi z'ebweru eyo omuntu akuba oluyimba lumu bweru ti n'alulyako ebbanga lyo n'ery'obulamu kubanga copyright ekola. Wano ffe tukuba ennyimba ate tuzigabira bwereere. Oluyimba lw'otaddemu ssente zo n'oluteekamu obudde n'oluyiiya n'olulukoodinga mu studio n'olukola vidiyo ennungi ogaba lwa bwereere. Ontegedde? Y'ensonga lwaki? Ntifutubanga bwe mbanga sirina maanyi ng'ebigere binnuma nga sigenda kuyimba sinamba simanyi kyendiisa baana bange. Tewali ssente tonya ku akawunti yange ng'eva mu music wange gwe nnyimbye.
Ningans and middle hands such in the Savannah Bank. What about Tabari Mamoto Kayong about his name Bazangi? Well, now he is alone, always is alone, always is a running as a name Bazangi. Don't take a devil lunch? Nays Avan and Bagan Logan Kusomero. Nanga, what do about him enjoying a music wang? Geda, Tabamu enjoying it away as a Sula Nangans and we be Sisifuna. For example, get up YouTube. Okona mulimba la mugema bakujja ko sedo bataba tunda data tolukona na yenze nzifuna nakalango le kasuka kajjawo noku mulimba langa basoka bataka kakalanga awo nze zo sende nzifuna chite nanti fetutwe kamwa amanyi mwanje no budde ne tutafuna tivola bera mulimu yimbi wa wana abasinga tugenda kulwala tusabirize bafani bafatu akala batweru ansonga okera kusavinga chotafuna mwimbi wa nabera linza abantu awo kukaliango wali babata kuganda mugema jangu yimba ntogena kufuna cent kati zogena zi saving ade ontegede copywriting ekola nebe mba siimbie osigalo ofuna fugala mfuna nebo yimba lota kola concert chebete chirunji sifuna bomu bwe nkola ruyima nlutunda producer erukuba naye afuna tugeze sinze naliwe wandikira yaluwandika naye afuna yakula production vision and the audio on take it debo fena fena tukola chi tufuna buli mtu afuna passage yega ino jifuna ne bana mwami msevinya tuwabyo ya byanswa aga tuade copyright tajiteka mateka on take it buli kasaba bagira bagamba tuli mu amendment tu amendment mwaka ku mwaka babira mwe bintu bya kutu odisa kayino nasa sita bagamba yafi niyo muntu byo changa wamwanga nawe wamosasulawo katuni tu parking zewan bubu no bukadi mutima tikundi mu bangambi kumale dashika zi simanyi mutu wa unakudda waguru ne tuli waka ontegede nga mwali bade mu jane mu parking nga go parking nyumba ko kazigo ko ba ku nyumba yu ataka tukate wange sasula parking ontegede so mu Uganda bintu bita mlanga bintu bilaba wadde nga bayi fulu kuba nti bitambula nga bino okutambula esibe bintu bebitambula sibe bino okutambula yesu vula abannabi twone banji bagenda kusabiriza nga balwadde ontegedde lwa nsonga nti omusingi gavumenti tetuyambyeko kutetelawo omusingi mulungi ng'ate efuna mu buyiye byaffe obadde wanongoyo mulugunya ku ngeri Adam Mulwana n'abayimbi abalala embisi bajye bayisibwamu nti omubiri gwe ne gubeera awo newatabaawo kabandi newatabaawo kikwega nga tewalina kiraga nti abadde muyimbi tulinga abali just kubatte abadde talina kitonde kyakyawa kubanga nze ennono y'okuyimba gye mmanyi okuyimba nno bwe okugendedde kufaana n'amagye amagye mubamu rank ne mukuyimba mubamu ranks munnamagye bw'afa bamusibula mu kitiibwa kya bunnamagye baba akadde kulevu ya kubi wa mizinga bakuba mizinga baba de kulevu ya kuba masasi bakuba masasi nite bamuzibu laba tyu kati fe munnafe nafe kibani bati musibu lasinga bandi eliyao kasinge bigamba bi mumbode singe nongo yevuga kuba fe otufi tubanga batafiridwa fe nonge be kwajja bukwajja ntegedde na ika kati gojo jirabawo kati amakulu go 15 zisigalabye sagala nkulimbe kubanga makulu ga National Theater okuteeka wo muyimbi kukwanguiza ba artists abalata gena gena mu kyalo muzika tukunganire wamu tusibule munnafe mu kitiibwa ekyo buyimbi kuba oyo artist okuyimba sibuli muntu naso okubera omuyimbi si kintu kya bulijjo oyo abadde muntu wanja atagena kuzika wo ekitori ky'okuyimba tebakigula ku mudaala nubo bane sene mekanga tuli mimi tuzaa kuyimba kitegeeza tuba tuno omusibula ng'omuzira waffe singa endongo erimu kutabuka awo era nze yennono yembadde mmanyi naye ku bebiddewo tebyaliwo noono mulwana tebiriwo kati amakulu g'omuteeka wano gabadde makulu ki kuŋŋaanako abayimbi bajje bamukubeeko eriisa evvanyuma naye wakuba nabo bwotunabo tulabaalumagamaga ani n'abayimbi olaba mate bawundo ngaawo era bwe gatuuka agala kutuuka tambula agende ontegedde mulwana eddala lyabadde mu kuyimba abadde asana bateeka ebidongo abo abayimbi bamuyimbiremu era naye mmanyi wali awo tasanyuse kyo kikubuulira lwaki okuba tebamuyimbidde era nze mbagamba wano kuba mmanyi ngenda kufa
nebwe mbanga nfudde baba tabagenda kujja kunnyembya tebandeeta nga wano baba tabagenda kujja kunnyembira tebandeeta nga wano bantu alanga mukyale waffe ne bateka ke nyimba enyimba za gospel ezabayimbi abalala ne nyimba zange zembade nyimba bande baziulira ekiroyo kinono ekiggwa ne banziika ogendi kulumbelo nga bakulese wano biki byotayagala kulumbelo wange nga bandese wano kisookera ddala njala bateka olaivo bandi abayimbi bonna mikwano gyange bonna bajje bansiibule nga bayimba saagala kukaaba nze okulumbelo wange saagala kukaaba njagala omuntu ajjaawo akwata ayimbire abantu nange nja kugenda nsanyuse kubanga mbadde muyimbi okukaaba kuteeke ku ntaana okukaaba bajja kukaaba eri mukyalo wa maama kuba yetojja mugana ntokaaba naye wano ba artisti nga bazze okunsiibula banyimbiranga buyimbizi bannakatema ne banzanyiramu kasikiiti awo ntegedde bulungi kubanga ye talent jolina ekyo kyenjagala nga abantu omujasi bwafa bakuba amasasi abadde ku levo y'okubba emizinga ne bajikubba emizinga lwakinza omuyimbi bw'aba afudde tebakola ebyo olibazzalawo omwana akagamba akasembayo twogere ku nkwatagana mu bayimbi ekyagaanye manyi waki enkwatagana ekyagaanye omanyi nti omwavu takuuma kisuubizo tewali mwavu akuuma kisuubizo ba artisti bawana abasinga baavu baavu mu sente mu mitima mu sente tebalina sente ba artisti bawana tebalina sente lwa nsonga nti omuntu ateeka sente nyingi nnyo okubeezaawo erinnya lye ntyo Daudi Mugema ntyo Edi Kenzo ateekamu sente nyingi nnyo naye nga tazifunamu tutambula mbulamu bwakulimba waliwo omuyimbi nga tali wano nga sigga mambo teyayagadde kujja naye nga talina amafuta gamuleetawo nga babalabamu n'agamba ngenda kuvuga emitwalo etaano ate ŋŋendaawo paking yali enzigeko esatu ate nkyanvuge munaana ngenda kuzika kansiri kanzireke ŋŋende nkyanziike oba okitegedde eyo embeera ya bwavu tewali mugagga atatuukiza kigambo kye kubanga aba alina kubanga ekyo nga boga nti oteekeddwa okulya nga sente zoziyina naye atalina munnange waliwo omuntu waayiza okugamba ndiba n'enjala eruma nga tamanyi nanjala bweruma naye nga tewaliwo abalala beeruma so ba artisti bawano tuli baavu ontegedde aba tuteekamu nnyo naye nga ate tetufunamu gumanyi okukola bizinesi gyotamanyi gyogenda kugigiramu omanyi nti bizinesi abantu abalala bonna abakola bizinesi bwagenda echina n'asuba tugeza asubudde empale jiini zino n'azireeta ne bwe zimukwata ne zitatambula zibeerawo n'azambala omanyi nze bwe ntegeka ekivulu ne nkuba posita ne nteeka n'obulanko tv sho ne bagisazaamu sina kyensigaza ebipande ngenda bijjawo ku mitimbi kozesa eki baana ngenda zikozesa ki obulanko tv ngenda bujjawo mbukozesa eki guno ogwo mulimu ogusijjudde lisiki ey'amaanyi osobola okufiirwa miliyoni bibiri mu shemu naye ng'omuntu womugamba takkiriza mbu zaafudde agira abugizi naye atamanya baana tukozesa mpewo empewo ebipande obulango okuba ku tv bakujja kukusenda emeka ku tv zonna eyo osasudde empewo olina okunagiragana nagisasudde wano eyo gisasudde egenze ebipande enkuba egenda bikuba biyulike ontegedde baana bamala ogibaleka otegenda kuddamu ogamba nti obeerayo kuddamu ogikolemu ekyamagezi naye nkugambye nti emimimira gyonna gye bakola buli kintu ne bwe kiba kimudibidde owewa popukooni asiika popukooni bwe zidiba waakiri azirya amanya nti ezibadde ez'okulya ganzize wa oba capati bwagikola nebatagigula yajjegisalamu capati agirye nze bwe nsalwa nkola ki ebo ja tusanga mu bwavu obw'ekitalo ntegeze ekivu kyantade miliyoni zange enkaaga enkuba etonnye naye nga tooli yasubula ne babimusazi waakiri kapito waavaayo tugenda kukwatagana ddi yajja tuleka kale bwetyo bwe tutambula extra digest mugoba nsonga naye nsigala ŋŋamba nti omusajja ono mumusabire nga bwagaye nti muli naye tasobola ate kubalaga buyi we buli olw'ensonga nti muyinza obutayagala naye nga ekigere kino singa agamba nti kanzigyeko sooka eyo takyakkirizibwa kwambala ngatto ekigere nakirabyeko naye wonna womusanze osobola okumubuuzaako ate n'okumuteeka mu ssaala kubanga be bantu be tukyetaaga ate beetaaga era okubaawo nga bannayuganda abalala.
Tekitufu. Nsaba bannayuganda bansabireko kuba kitufu siri bulungi. Omuntu asobola okundaba n'agamba nnimba naye gwe wakirabyeko okola ki? Ngayo twabadde ne Mugema ng'omuga nti afudde nga tokkiriza. Mulwana. Mulwana, sorry. Kati obulamu nze mmanyi buli bwe buto naye nsaba Katonda nnyongera ekyansi endala. Kye nsaba? Ya ne wabata jinyongede sabantu antwale muntwale nungi checho kache nyezo gani kale bwetu wetutambude extra digest Mugema nsonga nze sesanga bate Dan Mugo yane Idris Lukwago abo tambulo kusobola okubanga tukuweleze ebyo ebyetagisa na abadenga muganda wa era buli muntu yena aina kya mukoledde mbona mubwe mumanyi naba abogera nga kibanya kiba mukoledde nabweranze mbamanyi n'olwekyo abo bonna abalwanyi ennyo okuzza obulamu bwa Mulwana njagala nnyo okubasiima era okubeebaza Mulwana abadde mukwano gwange era muganda wange si nsonga abadde akkiririza mu ki naye nze manyi nti munnayuganda omuganda wa wano aba muganda wange bino ebibiina by'obufuzi bijja kujja biveewo neve tujja kusigalawo era kyovola wabu yali yeesimbawo ku bwa kansala namuyambanga nago okumuwa ku kasente naye agende yeerwaneko bw'aba ayiseemu ayitemu kuba aba talina kyagenda kukosa gavumenti so Mulwana obulwadde bwe bubadde butubuzaabuza ne tusala amagezi naye ng'era bubuzaabuza ne tubunoonya naye nga tebutegeerekeka tubadde tulowooza nti kati yateereddemu era bumala ono namutumako k'eddagala Mulwana ono nga talya n'alireetanga lya sente nnyingi lyali lya supplement ne Mulwana n'alikozesa era n'anywa n'alya n'alya n'angamba kati ate ndya nnyo era nzemu amaanyi n'olwekyo gwonzizizaawo abadde yakampeereza ka audio naye nga bwetwaba ayogera nange asiimira ddala era ng'alaba nti obulamu bwe kati alina essuubi naye abadde yambeza ka audio akasembyeyo ng'ate alowooza kati kukola business kutandika kukola mirimu ngira ayagala tube bwe tupanga tusaaliddwa nnyo ajaluna ku makya aŋŋambye nti abadde yatiridde nga alina n'essuubi nga n'okutambula atambulamukko n'okusisinkana ku bantu naye tetuyinza kumanya buzibu bwawwa kaseera akampi kitalo nnyo ekya muganda wa ffoni abayimbi nze mbasaamu nnyo ekitiibwa era muganda wange solo wano kyayogedde kinemye okutegeera nja kugenda nnyongera okinoonyezaako naye bwe nkitegeera kubanga okuyamba abayimbi tusooke tuyamba abalima kasooli oba emmwanyi kati ate kasooli w'abayimbi ze nnyimba zaabwe nze ndowooza buli muntu ayambibwe mu ekyo kyakola ki kyakola kati abayimbi kirungi okulwanira eddembe lyabwe n'okulaba engeri bayambibwamu n'abakasooli bwe batyo n'abemmwanyi bwe batyo buli liiso lyekaabira naye kati okuteekawo embeera erowooza nti abayimbi bano balina kubeera mu mbeera yakusabiriza omuyimbi bw'alwala ayite abantu bamusondereko ndaba ng'ebitakola bulungi so bwabeerawo embeera yonna ey'okulwalirira eddembe ly'abayimbi copyright n'ebirala muntu abe ng'alya muntu oyo ze ndaba nti abayimbi bonna baali badde bawagira ekyo n'abalima emmwanyi bawagira ebyabwe wakati ffe abalima emmwanyi egula gumu lukumi n'abakasooli bwe bati naye sitegedde engeri kijakyogeddemu mukwano gwange nja kumubuuza ndabe abinsomese mbitegeere kuba ebyakasooli bikyukakyuka n'ebirala naye abayimbi bano
beetaaga nnyo okukwatirako kubanga bantu b'amaanyi bawa abantu emirimu bayiiya ate basobola okugaggawala singa baba bakoze eki nga gavumenti ebayambyeko era ebakwatiddeko kitalo nnyo tujja kusisinkana ye nkya insha allah nga tugenze okwolekera muganda waffe naye twebaza mwenna abakoze kyonna kye mukoze kuyambako enteekateeka eya wano ate ndoza n'ey'omukyalo nja kwebaza jalo na mbiru kubanga obaddewo nnyo Mulwana ntusimwawula kwa jaluna era byonna n'omuntu okutuuka okugamba nti njala nfaanana ng'ono nsome n'eddiini ye olabira ddala omukwano ogw'amaanyi ennyo baagi nja kusaasira muganda wange olw'enjega eno ne Allah bwati bwasazeewo tetunoonyereza kubanga era Mulwana bwe yali ajja tetwanoonyeza lwaki akoze eki lwaki azze ku nsi fenna twesabire fenna twagalane kubanga fenna tuli baawano ebitwawula bibe bitono okusingako ebyo bikola ki ebitugatta kuba buli muntu yeetaaga munne maliriza nga nziramu nnyo okwebaza Dr. Kanukiza Besigye bannabyabufuzi abasinga twagala nnyo okwogera obwogezi naddala abantu nga bafudde ne tutunula bulungi mu kamera ne Dr. Kiza Besigye abaddewo nnyo mu bulamu bwa Mulwana ono naddala mu kaseera kano akasembyeyo so nja kumwebaza nti ayawukanye ku bannabyabufuzi abalala najjukira nti omwana ono yamukubirako oluyimba olwali olw'ensonga naffe mu gavumenti n'atukankanyamuko so ekigambo ekyo ekyokulaba ntujjukira abantu baffe abatubeereddewo fenna tukitwale nga kigambo kikulu nnyo ate n'okukola emikwano emituufu bw'oba olina g'oyamba olwaleero sooka omwetegereze nnyo omwoza ebyenda mutunde munda mu byenda by'omanye enkya yanaakubeererawo nga ofunye obuzibu kitalo nnyo nsaba Mulwana Allah omwoyo gwe agulamuze kisa amusembeze awasa emyoyo y'abantu abalungi emmeeza sitegedde Haji emmeeza oyine iyo Haji ne oyine iyo eri iyo ebyaffe tukola byakika tukole ebyaffe awo naye kati si nsonga nawano kantekewo akakadde ate n'ebyekika tubabe akakadde wana meeza ya wano ate kandabe neyajaluna muganda wange tukole ebyaffe eyomunda aza salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.